omuntu akyo mufu omchala subhanallah abachala bati abafu niyo mchala subulo okwegalira nawe mu nyumba nasoka kusibula kasego obadde bodisana bizo kubato bimanyi sebwa na mchala kusibula omchala yegalira nawe mu nyumba nakusibula la ilaha illallah wafudida omchala agano kaba okutusa ngamaze kwegema wegeme nanchi ampozi natusa yala kufumbirwa neko okuba omulanga bwono olaba nasoka ne yegema kwetumbuza Adam begema bacha gendo wabe begema begema omuntu akola shiriki okumaya taina magezi okumaya taina magezi omuntu akola shiriki abachala mbalaba abagala obuganzi abachala abagala obuganzi baba bagenda okufumbirwa omuwala bamugamba bamuwa amazi ino kyali kibaddewo emirundi mingi nkiwulidde emirundi mingi ng'abakyala olumu oli yakuba n'okuba n'abuuza seka Ismaila onamumanyi omuwala ng'agenda kufumbirwa n'amugamba seka kino gye kiri bampadde akataasa senga akampadde aŋŋambye neetawaaze amazzi ge neetawaazaamu ge bafumbamu oluwombo abakyali empombo ze nazigalawo munansonyiwa ekyo kitono kyembagambye waliwo n'ebisinga ebyo ekyo kitono omuwala omulala yagamba sheikh subhanallah sheikh yennyini yagamba sheikh wange mukubasomesa bange omuwala yamukubira amubuuza namugamba ŋŋambye senga ŋŋambye nsale ku mubiri gwange buli awali akooya babwokya bwe bamala okubwokya ne bakola ng'obunzaali mwe bakifaba abaagala okulinana abako muli ali empombo muli ku tabu omuwala abuuza seka seka kino nkikole la ilaha illallah olabaki abo ebyo gyebiri n'ebirala bingi batekamu nenagisi oba tokkiriza kale owunge seeka yali muzikiti n'aleeta abakyala nga batudde awo n'abagamba buli ambuulira kyebateeka mu luwombo ng'ayita omuomu ŋŋenda muwa mutwalo seeka yawaako z'awadde n'agamba bajja zimmalako naye abakyala buli eyajja mu maaso ge ekyennagisi yakyogera nibateekako nawo min anwai najaasa bateekamuko no n'akatundu ku najisi mu luwombo asikola kawoo sikola kawoo seeka kuwunza ono omusajja awunge asigale mukasala mu kkubo wallahi baliisa abantu najisi muhammad kati eddiini eriruddawa abo bantu bajjega bankola ki lwaki oliisa omuntu gwe byetusobola kulya tola nti omuntu akola shiriki talina amagezi maweje ate abeerawo nagunfaninga nti obiridde gwe olaba singa kutuulirira bwati nolowooza mbe yafaayo nnyo kugabula kumbe alaiwe okukonfaminga nti eddagala oliridde taliayo eddagala subhanallah omukyalo omulala yatabula eddagala bwekyo eryennagisi ngaali mufumbira afumba omwana we namulaba yennyini gwazaala omwana najja nabbirako taata namuga taata tolya mama mulabe ataddemu kino nekino omukyala naleeta akava n'akawa omwana omwami namuga mama sula mbadde nsaba gwezi nenva zoba olya nze mpeeza ezizo omukyala nanga kati gwolabyemuki yoolo tazibadde ki bulijjo sizoolya namuga nedda si bingi mpeezo naawe olye ku zino omukyala nanga tekijja kusoboka weryezo nva bulijjo oyagala mutwe gwange ge mukuwadde mutwe kati oyagala ki eryezo omukyala namuga nemunaomusajja nakalambira kati omusajja aba atwala esowaani bwati omukazi nasawa olukwesikwesi nagikuba tege neyiika kati olaba omuntu akola shiriki ntalina magezi talina magezi la aqila lahu talina magezi gwe byotosobola kulya lwaki obiwa munabi lwaki obiwa munabi tosobola bibira naawe omanyi najisi bibi lwaki obiwa munabi ye omuntu baawo subhanallah abaawasa abakyala abalogo wallahi ebizibu byamaanyi byemutuddeko abamumugera kutandika n'okweraliikira leero enva ezo ebivaava veeri
ajiri wamu oza bivava nyongera nga seka nga ooo lero mulina kati umutu akola shiku wallahi tahina magizi yubira kabu tahina magizi umusanga kuntana nga asaba musanga yambu dechegu echironga atambula chenyuma nyuma zinaga abasaya mwalimu darasa nalabako umutu na masu gangi namula vechiro bamu wedagala nasi mechinya na alitekamu ne ye yambula echinya na yenga achizikisa kabina nga asende taka wati paka vikina jula oyo namulaba tebanyumiza chiro mchalo abalugo akuwe chintu ekitisa inna madhalikum shaytan yukhawifu awliya'a falata khafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin Allah kati shaytani wetu wetu satisani kwano jayo ekulage chintu ekinene ekisa koleka zike bundi ngo ujira goti nago uli adalo kuzike ndagala ngo lizikisa kabina ate chiro mwezi gwaka nago kakasa kakala dirija kola tiwala ababa kuteka mwe bintu ebikambwe mu mpombo ne mudagala obwongo butye soko obwongo buchitira nago gendo chikola tambula chiro okula boti genda ku ntano okole boti nga byagamba byo nabitisa nayo ndo kakasa ndagala genda kola Allah gani shaytani wetu wetu satisani kwanu jayo falata khafuhum temujitia wakhafuni in kuntum mu'minin mutenze baba mkakasa mwini bakirisa